bakaba parliament era bagenda kula musa kunenge situnatandika benji bikoza maulire wono mugwanga nebweru waliyo niwe tutunako wano saba sajja kabaka asimi olwalero nalambula kusazali elie kabula era ise ku bitundu byelya ntonde abantu be nebamuubirako omwoleso gwa CBS Masaka nagwo guli mu lunaku lwa kubiri guyindira ku mbuga ya Pokeno gwa byabulimi n'obulunzi okusinga era abantu bangi bayize emisomo gikyagenda mu maaso n'ebirala bingi songa ate amawulire ag'ennaku Rebecca Cheptegei omudusi wa Uganda mu kubagikiikirira mu mpaka za Olympics ezaali mu ggwanga lya Bufalansa gye buvuddeko mukama amujjudde mulambo ensi tujjukira nti ebyaliwo emabegako bwe bafuna obutakkanya ne muganzi we n'amuyiwako amafuta n'amukumako omuliro era bwatyo n'addusibwa mu ggwanga lya Kenya bwatyo gy'afiiridde n'olwekyo mawulire gabadde gakikanga bweraga nnaku naddala mu kisaawe ekyebyemizannyo wano mu ggwanga n'ebirala bingi bikoze amawulire naye kankuba obutereevu ababaka tusimbulire honalebo Ibrahim Ssemujunganda munnakira municipality tulamuseko nasiba ne banyabo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu balamusize mulinyali ya mukama katonda w'ekitiibwa nino mbaka mpalanyi John Rukwago John Pompalanyi w'ekyotera tulamuseko yes mwami namyaka nasiba ne banyabo bawuliza ba radio CBS balamusize ako mwena tuli wano leero tuwaye okay muna DP honorable Ssemujju muna FDC over Teresa mwa PFF People's Front for Freedom atenda bakugira yavuddeyo mu Electoral Commission wa oba yavuddeyo mu Electoral Commission wina virayo mami kajanga nti muchali be FDC okutuka ngeri nge mazo kuterera Electoral Commission si yagitekawo Pero jiteka onu tugendiri kujiwandisa. Okay. Katuza gati ateji na jitu wala ateji manjirinda. So kati Ssemujju. Itandikide wanitu wagenzi yo jiwandisa. Wa PFF. Yes. Okay. Nina ombaka wa Kagoma. Kaunti mwami Brandon Chintu. Omwogezi wa Kabondo Kababaka ba NRM. Tulamuseko. Ono yogede bulu. Nibala msiza kumena watuliza. Ama nyagego. Okay. Nina mama Mitiana. Ombaka omuchari wa district ya Mitiana. Joji sivagalo antuwa atuwa, mwana chivina cha nupu. Ie, mchere. Tula msiko. Mbala msiza wako mwendaba uliza CBS, niti mwebali kuuliza. Okay. Nino mbaka Richard Irumu, mwana Mitiana South, mwana chivina cha DP. Tula msiko. Haba tuuliza nange mbala msiza wako, mwebali ukuvira ku radio eno enganzi. Ate na au kutuita netujane tuvera. Katigua manyama anige gali. Meda wakogera kukuisa momuntu gali. Doza katitubuza gwe mwami rumu. Kanzi manyiza alale kakati gali chijo yogera ku. Avo ni oba. Honalebo baga la kunyo nyole gali joyise momu sabi iteno yona. Orwe nongo sileza zoleta. Munonda ya lopu. Omanyisi orulimi orumu. Rucha nemi okutegeera Sikuga saru kuliramu. Tewaru kuliramu. Kakati nze wongambi gali. Bani ndakula ba avoni, oba, lali, oba, tezicha afuruma, kati gali chiziri wa Jupiter. Sabi tene kutambuli date ya wanaribono. Sabi tene. Kakati njinane chilala chena ize. Bali baga manti, oli ya nganti kati bagenda kutere mbwa. Kati ate wange nina mbwa. Kati ngantambula nege ndiriza nengando, bainzo kuwa bazita deni zija zinuma. Kati nga sima nyinti mbwa zendo oze, sizi zini ze wafi. Okay. Zino mbwa ndala. Kati o zizi. Kati na zona zizi ni ngaki. Mbwa ziwa chikachilala. Na ye, te walibu zibuna. Oba, mbwa kati nazitegede zibazitia. Nazitegede. Sabi ite kutambuli date ya? Siri na mtawana na akamu. Ngawe na gambi na wandi kilaba, bibi na bibi ufuzi. Na bibi PFF. Na bo barua yabwe yatuseyo wa chairman ebirigwa nga njagala ngende mbanyonyole ebirowoozo byange ngamba ki okay hakati encha wezinawelela sawa nya nja kusokera ku UPC encha okay. Winavayo kumande nja genda ku Democratic Party wiki eyo yonna ku lwokutaano ngenda mu kibiina kya Joyce Baagala nope Yes. Okay. Mbanyu nyule kubanga. Ogera kubakavule. Bibali baga anti balina embwa kakati.
oba nazira bako simanyi na ye njia kubeerayo okay mba nyonyole bategere okay wairo mbade kuprogram ku NBS nengamba abana ba wano na dala ba yugeru limiru no lwenjo gera batukolele yevi ntubibili eche muku bio tayo gera angatategede kwanza mpulide bintu antu vyevo gera nzisi vye ngamba vye ngamba vye anja ulo nyo nevyevo gera ya vye anja ulo nyo ila mba neyo unya kakati echo kubili che baba bakola te bakola chintu chonanga babu gumiride kubanga tulabye bizibu bingi nnyo wano mu Buganda wano olw'okubugumirira kw'abantu obulirayo kimu waseyo twainangayo omubaka bwensoma Hansard ndozanyizi okuloza nti ye mubaka omu kubali basinga obugezi betwali tubadde nabo wano mu Uganda emitiana yali we busujju bamuyitanga abu mayanja kachama oyo yali superstar naye abantu bakola okubugumirira amanyi bamuwayiriza ekintu kati mugenzi sisobola kukyogerako ne bamuwayiriza ekintu abantu ne bakwata ekintu ekyo okukakana nga tufunye taata w'omubaka Nyanzi okay Museveni yali awerekedde mukyala we kulayira mukyala wa Museveni yayingira parliament ey'omunaana okuchikiria district n'okuchikiria esaza lye Ruhama kati mukulayira kwa babaka Vincent Nyanzi yaliwo na kakutaka na akombe ngato ya Museveni n'olulimi ngolaba okay naliwo amaulire ato amaulire muba mulaba na ajikomba Vincent Nyanzi Vincent Nyanzi ateno yali ku minister ogamba Vincent Nyanzi we busuju mu Buganda wanu by the way nziwe nabere yanga ndi munamuri wa parliament nso nyuwara meka it's okay Buganda yali sinza ya babaka nunye kigambe kitauli kikenga avuma bakapere echo te parliament yoku mekeyo parliament yo mukaga eyo musambu eyo munana eyo mwenda Buganda lweronze yo ku bantu abayimirire nsine uliriza bwinjo kira buli mama nyisagara sagara kuwa ko kutira kadinge ne nga ate abageze abali mu nga ate begwa gwawaza kulevese mbayo kati ombaka era bavange wa mamitanga sana siyo kaizi weka sanda anti yaberanga mbe weka sanda basara kuli bali weka sanda katebelezo ina sana siyo kaizi noleta Nyanzi kati era gumubai dewe siwa kubanti ndi wano nawe abantu bewa mwe mbebaza okufuna msaji angalo ya gwena wakusindika mparamen zinalia busoka nga magamba londe mwiru nga Museveni ya gamba londe na beta ni wana abongota niena ya kwese chigambu lusoka bali wachita chigambu nchera vidi njia chijukira ni inga wakamba ya muntua evaka muntua evaka na arambara ya, ya muntua evaka na marusu negaika chichitegeza ni msefe na gamu londe na beta ni wana arambara wana zukanga na londe na aremu gama gamu londe mwiru kuwanga roo ya mugezi katigweru umuyo ya very good addition kubanga wazi mparlament okay mwibali kusimu tuwe ya ziza honorable umu batu ganti esonga zi wali itaki nongo selizo mwali ukulonda lopu ne chifu wipu ntia utewa olike bidala bi waga semu bidala chi biote mbe tabantu bibata putatubula omanyi kakati nina chibuzo nange chembuza kubanda ndoza chitezo change nti tulonde leader of opposition chechisingo okuluma abantu abamu katika mbuze bwanga kwanze nze na nyini teka kati bwenkere nchane nga icho nchi jemu gwolete bagusi nze ndita elicha aliryange kati kubase nali banju gwoleta aga manti tiwechele semu tima mubi kakati echo eche chivaluma bwe nchi jamu bwe nchi jamu ngabe baka bulungi ndozo mutima mubi gwolete demonga bitere anti kati olo mutima mubi gwa gufud nebuza bagupimira kuchi nchi akasira wa nyini tera baina wo kathamometa akapima anti kati guno mulungi guno mubi njaga lero kusinzira wano kugamba abatu uliriza nti sagala nachogena neko nalina press conference sagala muntu yena ngamba nti nyino kulooza nga ye bwalooza
Awo kati olaba mukuru wange semuju twali wanonanzi siwagira tekali ninsanyuka sabiti nganti bwe bati omuntu bwayi nokuba aina reasons zize nange ninachi zizo zange kati awo ngatukubaganya birowozo nayo kugantia semuju mpozi ya gwetolowoza oina kulowoza nganzi echo checha checha bantu ha baka kati atena nange mbaite ntia kapere baka pere semuju ya nyanyambi mwena mwena mulina okubanga erabo bana abana awaka abana balinzi basuleyo mu nyumba ninga towulira yo mwana asabula munneru yi webuzanga kiki kigenda masumba kiki oyino kuulira gundi tonjoga no manti je bali kakati bolabo nabasirise bali eyo ngomanya echo kizibu nolwecho wanowe tutuuse tute kwa kurowoza bichi ebiyamba na uli deo na waganda kakati echo siche chizibu echisinga wandile se echizibu eche chitezi echitezi mteli mubaka mpozi wali yu mwada jai kakati duwachi teba gamba mwada narete echizibu chieyo nacho na chukorachi abamba deba kutaputa nachitesa ako itogante nongo sizazole taku gato position niente government yagenda kuita mugo kuizo position yo kujimalawo kakati nange mbuza olio mulaba agambi yataddeo UFF twamaze kulonda yavode mu FDC yataddeo UFF PFF kati ndoza wabaddeo kulonda rope ate waliyo ne yagenda mugisha muntu na ye yagenda nite wali woko kati wafe mu DP ebizibu ebiri iyo biyitirivu olwalero president wa women league ava ku resigning odipi abikoyi wabadde yo kulonda lopo kakati chichenyo ekireta okutabula ye issue so si kulonda chi lopo okay. Echo kubiri chenauli debagamba bakanti kakati obuyinza bwe kibine ekisingako obujjeo baninde ngenda kuba nyonyola omanyi bali bampadde okusomesa nesigenda kusomesa nekakati ndabi katengenda kutandika kusomesa kubanga abantu abamwe kintu ekyangu okutegeera kibalema nga nekyangu nnyo kubanga nategeesa olupapula paper era ngenda kuvaano nga njiwadde mukulu wange semuju kubanga bututakanya kati agisome naye lwenajeri nga abitegedde bulungi okay. Kakati abantu baleme kukengentererwa meme era ne unyanti batu gamba bulijjo temujeno kulwanira obufo ate ndabanga jetulaga kulwanira bufo ekikulu kyendeeta kya kutereza ate tebalooza nti eryetteeka lirimu ekintu kimu ngenda kwa mendinga sections nga munana okay kakati bakutteko kimu naye si bwe bati bwe bakola tegeera omuntu kyakola ki chayogera then it do reaction okay. And there must be civility civility omuntu ino okukola ekintu mwe civil manner n'obugunjufu aha yenja ule yafe na dalaba na mateka simanyi bana maulire bano okay. Na yefe tuva mu court tuline chokulabira kusa natumaze natumaze okwesusa mu court lawyer weli ne lawyer weno okay. Nete chingana kutwala kogwe nesusiza naye okay. So nolwecho yes. Webano mukisa gwompadde engeri jengenda nja kusaba ngenda kukoma ukatunonyoka tunonyongera kukoma ujoli n'ekibuzo kimu ampuliriza hona lebo rumu tuli naye naye masa wanaba mazo kuteka teka byonna atarajja kujja tubulira kaumvu na kagga munongo siriza za leta tuongere okuzigwa enyalwe ampuliriza emanso kulida chika ziri ya 25 zoka ezibule tuingire sawa ebiri ezekiro kyalira baba kanchali nabo okutuka kusaba satu ezekiro honalebo lumunga nkusibula olimu na kibina cha DP wanonaline honalebo Fred Kayondo munamukono south nga baba DP seba mativu juli honalebo mpala nyine yali wano nga bagamba nti singa walio twale ekiteeso wachiri wandi sokedde waka notulako ne banno ne mwogeramu tinaye nabo wabakuba surprise enagaga nti lumu embeerazi ne bana DP seba mativu juli mu bintu byo kakati ebaluwa yawe jeri komande jenzija nze birozo byange byali bindaga nti soko osabe kubaka tulosingana maro ba consulting ne batatu walukusa
twandibade tulikuchi kakati olukusa na rufuna kati ngenda genda ebirowozo byaiba bitegeke mutufu saba consulting kubanze naloza kati soke tuteme kubo wetu naita oluvanyuma ngamba abantu ntibane kubo siterevu waliwo kino na kino tukitereze tugende maso olina kigambo kyonna kubyoletanga sina kusiba abantu bakitegere we bati waliwo hadi bakitaputa obulala nti parliament yo negenda kulonda echo si kitufu ate waliwo nabakitaputa obulala nti ogenda kendeza obuyinza bw'oludda oluvuganya na dalaba abalina abangi nakyo si kitufu ngaziyamu bugaziya ngangamba nti olwokubanga tuina opposition nene tuina ebibiina bya opposition musanvu mu parliament tuinza nokufuna yekyo omunana PFF nga nakyo kiri mu parliament kati nze ngamba nti ye mwe abalina abantu abangi kubana ffe tulina bo fena tutula side ya opposition fena tuliba opposition mutuweleza abantu bamwe basatu okay fena tulonde komu ngo opposition kakati nchembuza abachiwa tebagala tulonde tebagala participating bagala tubere ba spectators kulaba bulabi bigenda mu maso nolwecho nze ndoza nti echo kirungi era nze ndoza nti echo kijja kulakulanya nokugumya opposition kubanga olobuli muntu abaga nti omukulembeze wange yono era omukulembeze wange nange mulina kaka kwate ne kakati abakulembeze betubera nabo olaba bulabi nga bamukuleetedde nze nali ndi awo ne bampeereza mpuuga mba ndi awo ne baba mugobi mba ndi awo ne bampeereza senyonyi kakati yaliko nyinza okuzuukuka enkya nti oyo naye baamukoze eki baamugobye kati nga tulowooza nti since we are all opposition for now tubeeremu n'ekyo ekyokubiri ekirala etteeka lino nga bwe liri baba tebalyagala abasinga abantu obungi baba tebalyagala omukisa nagwo guzze kubanga etteeka litugamba to elect eyo mu bibiina byamu bali aba FDC I mean kati you nope. Kati FDC egenze kati baalondako omulundi gumu kati ebizibu byonna ebyaliyo nze si byenjagala okumanya njagala kulaba bwe tukola ki tuteesa kakati abatayagala tteeka eryo era omukisa gwe guno tuliggyewo lyonna tugambe nti akati bya appointment full stop naye akati bwe mubeera eyo ne mutajja kuteekamu input yamu kitegeeza oli ayinza okugumya ebibye ebibakosa kakati mu je tuteekewo input tuyinza okuteesa ne tugamba nti alumu nze lumu tujjewo obujja tteeka liri kiba kiwedde nga tugendanga nti abantu abasinza okumpa amagezi bagambye etteeka lyonna tuliggyewo tubeere nga tewakyali tteeka naye nze era nsigala ku kiteeso kyanganga nti naye ate bwe tuliggyawo kubanga abagamba nti abalala olwo tebakyalina mugaso nze problemu yange yeeyo fenna abaliwo tulina omugaso tebayinza kubanga batunoonyaako namba zizokka nga tubeera ba mugaso bwe tuba tulina kye twetaaga nga kyakalulu nga buli mubaka yeetaagisa olwo buli omu bamunoonyera akasimu kavuga kaakati bwe kibeera nti kulonda ate mukulembeze waffe ate olwo nga bagamba ntunulire butunulizi bigenda mu maaso ndoza si kya bwenkanyi ekyokubiri njagala time allocation ono mukulu waffe ye bwajja ne bwaba asabusa nasabwadi speaker aba yamulabi simanyi ngeri kijja akikola amanyi nti byagenda okwogera bya makulu kati fe mwamere bagiyita high ranking MP okay high ranking MP kakati fe abakajja abakyali abapya fe maso gonaga kuyita ne mukoti mwe mubera hakati ya maso nga gatuyiseko kati njagala tutekewo time allocation buli kibiina okay DPA ebereyo n'edakiika zaayo 10 mu kuteesa mu parliament edakiika nga 10 oba 5 tibwaberawo ensonga yonna buli kibiina kifunayo omukisa ne gukyogerako nekyogerako ku nsonga eyo ekizibu nze kye nabadde ndowooza nti abantu kye bajja n'okwogerako ate si kye boogerako ndozi kyo bakkiriziganyiza dda nakyo kubanga ekyo nkireetanga second option ngamba nti baba bawaddewo general elections first run up
ngafunye 50% obwobululu bwoyo awangudde yoyo ajje direct mu parliament nga ex officio bwajja tetukuba kalulu yabera lead of opposition echo kyendowooza ekirala kyendowooza kiri kuba deputy speaker nze njagala deputy speaker abere nga ava side ndala ata abantu ekyo nakyo bakitya nnyo abere nga opposition ava ku opposition okay oba bali abe nare mu basobola okukuba okukubiriza parliament nga bali neutral in quotes okay lwaki aba opposition bote basobola kubiriza parliament nga bali neutral okay ekyo ekirala bena biri mu bagu yoleta okay yes liendeta ekirala njagala wabereho abantu abalala babiri chenalaba mugana je bayita panel of speakers babanga batano nenze njagala wabalala babiri honorable semujono yangamba nti kubisera bya kadaga walwe babiranga bali ne kizibu kadaga taliwo nolanya taliwo so they get stuck kakati nganze ngamba neyo problem tujijeo kubanga kati oyinza okusanga nga speaker oba mulwadde ne speaker omulala ine kizibu deputy speaker kati muyina bali kati nze ndoza tutekewo abantu abalala babiri tuinzo baita ba sec, whatever name we can assistant speakers or something ne tubateekawo tibali singa babate baliwo bano basobola kati nzande ndozi kye kigendo kuleta omutawana ati si kye baliko bali kulopu naye ati kino ndaba kye kigumu bakyetaagamu ne constitutional amendment kakati ninawo ekiteeso era ekirala ndoza section ziri munana zenjagala okwamendinga kirimu kulonda nga balonze basemuju beba minister simu kyali minister akati ono kati ate chairperson bali bwe balonda bali bayiteko mu kakiiko ka opposition caucus tukatubayogereko tubabuze nako kubibuzo okay. Naye omuntu ajabuzi olusi nawe olaba nti naye ekifo ekyo kye bamuwadde siti kikyandibadde ekyo olusi kimuyinze naye ate era ngamba nti bwe kiba kimuyinze ne tugamba nti katugambe kati semuju bwe kiba nti kya information setaga second thought manya is perfect naye akati oyinza omuwa semuju nti ayinza okugenda okati wa finance naye bayinza omuwa agurikalisha mu agurikalisha wabeerayo ebisolo byatayagala nakulabako biki ate nga balina obyogerako mugawana musajja ono mutabuliiki oyinza omuleetera obuzibu wakiri muteeke wano nga tumutunula asiina buzibu atunula akolera ddala bulungi naye tekiriimu stan olukiiko lwonna olwa opposition caucus netubalabako netubatunulira kyekimu n'abakulembera obukiiko nabo tubatunulengako kubanga bye bagenda okukola byaffe ffenna nga opposition okay. Ekisembayo newunya lwaki abantu bayomba naddala betulinawo ku opposition kakati watya singa tufuna obuyinza nga mwemuli mu government kino kibaluma naitule kafe tukitereezezza nti abaaliyo batereeza kino okay. Nsi neetambula so ndabye ebintu bingi onayogera kino nayogera kiri kati naye nkozeseza CBS ndowooza kati obwongo bw'abantu buguse wakiri okutegeera yes, so, biki byenjogerako okay. Biteeso biri munaana baleme kujjako kimu biri okay. Munaana ate ebiteeso ebyo njja kubibeerako kubanga bwe bwongo bwange njja bibeerako okujjako ng'omuntu akoze argument nansinga nga argument ye nenzikiriza nti gundi mutuufu toda mabega naye nga tokoze ekyo oli ne bwanvuma n'amera olutiko okay. Tekinzijja kubyendowooza okay. Nkutadde ampuliza katumulemu katono nkomewe eri ababaka abalala mpuliza Emmanuel Sokoli nkubuziza ko Dr. Sumani Lukwago permanent secretary wa Education Service Commission awagami timwe bali nyo kukubaganya ebirowoozo kwali awuliriza na gamanti ababaka ensonga y'obuhonale bulumu yetaaga okutunuulira obulungi nti watya ng'ebibiina bibiri eby'opposition bifunye ababaka abenkanankana aho mukikola mutya katudde wahonale bosse mujju
honorable Semuju lutwali wano ne honorable Lumusabiti wedi womugamba nti ekirowoozo kyo sikiwagira naye nga twokusa ku kyo honorable Lumukubimu kubirimu byazimu okunoganya olwaleero nzijukira katikkiro mwaka gwali gwa 2013 lwe yajja mu parliament okukunganya ettoffaali n'agamba nti kyandibadde kikulu omuntu akwata ekyokubiri mu kalulu agende nga buterevu mu parliament abirenga yakulira oluvuganya gavumenti akume kumaabo abali ku ludda oluvuganya gavumenti era obubaka obwo yazzeemu era n'abuwa mu mbeera eno eyinnongosereza ezijja n'agakyandibadde nga kikulu nga teweetagisa na kulonda naye akwata ekyokubiri ayingire palamenti akume kumaabo abali ku ludda lwe ebirowoozo bino obyogera kuki akalulu ka 2006 nga kawedde ebibiina ke kalulu ke byasooka okwetabamu bino bitukubaganyako ebirowoozo byajja mu ddiiro omugenzi Sam Kalega Njuba n'agamba nti ye kalekulire obubaka bwa palamenti obwa Kyadondo East Dr. Besigye yeesimbewo asobole okugenda mu palamenti abeere lead of opposition Dr. Besigye n'amugamba ye tayagala bya lead of opposition yali yeesimbye kuba pulezidenti teka kulwanirira bwa pulezidenti mu Uganda tutambuza system bbiri enkola bbiri presidential and parliamentary ne Museveni tajja mu palamenti e Bungereza abakulira ebibiina byombi Labour ne Conservative babeera mu palamenti ng'omu prime minister omu lead of opposition because bakozesa parliamentary system teriyo kulonda prime minister oba kulonda president balonda bibiina kati mu Uganda tekisoboka kubeerawo nti eyakutte ekifo ekyokubiri ajye mu palamenti ekyo kitera kukola mu parliamentary system abantu abalonda palamenti woka ekibiina ekisinza ababaka nekireeta pulezidenti fetulinganga Bungereza ne Bungereza pulezidenti n'agudde mu kalulu naye era tebayingira palamenti palamenti eyingiramu infact fitwafaanana nnyo ne America okay. Mu America ekibiina ekiwangula kireeta pulezidenti kati ate ekibiina gwe bawangudde tagenderako ku babaka be mu palamenti oba mu seneti kutuulayo asigala bweru ye system nuza Uganda gye yagoberera eya America kati tesobola kukyuka nze ndowooza ekikulu sikyalibadde n'ekyo ekikulu kyalibadde ebyobufuzi bya Uganda ekizibu kye byafuna ababisingamu obungi tubiyingiramu nga mulimo tunoonya nnyo ebyaffe okusinga ebyekibiina n'ebyeggwanga kyova olaba okuviira ddala mu byafaayo abadipi bagenze beegase basaze eddiiro ekibiina bakiduseemu beegase kujja kuba Muzeyi Boniface Byanyima abaasiga n'abalala bagenda beegatta ku UPC kati ebibiina bwe buziwe byala nabo ekyokubiri olw'okuba nti tuli nsi nga n'abeesimbawo nabo bisire bisinga bayinike abantu bamusaasyana bagamba nti bambi yali genze mu palamenti ne bamuwa emotoka n'avuga n'akola ki eggana bwe nasembayo okukyalira ekibiina ekiri mu ekitali mu gavumenti nagenda ku woofiisi zaabwe mu Accra nga bayina ekizimbe kya myaliiro 25 nga Secretary General w'ekibiina yali kulidde bubaka bwa palamenti genda kubeera Secretary General wano tulwana kuyingira palamenti ku opposition nga alekulidde obwa memba bwa parliament agenda abeere Secretary General w'ekibiina ekiri mu opposition kubanga kimusasula bulungi kiina sente kiina nibyo kikola n'emirimu gyakyo mingiko okusinga gy'omubaka wa parliament gyakola kati olwaleero era ekimu kubitawanyiza ebibiina mu Uganda wano ng'ogyeko ekyNRM Museveni gyakwata omusenezi wa Uganda n'asasula abakikolamu ebibiina by'obufuzi basemujja ababirimu part time job kyova olaba ebuuza polisi nga tebazimanyi n'obasanga nga tebagoberera kati buli kintu ekikolebwa mu Uganda buli kibiina ky'ebyobufuzi kyalibadde kiina na Secretary wa polisi nga batuulawo full time n'asoma ebya palamenti nga namu ababaka bagenda mu palamenti yababuulira nti ku nsonga eno wano wetulika twakyusizaawo mulina kugyogera bwe muti naye ebibiina mu Uganda bikyali binafu bikyali byavu kati ate ababaka ba palamenti
buafisa wa kade da chikavili naduka kwa edikota tena akura neja edikota so eviteso vya alu mbino nga wabinyonyo denjala kutoka njala kubera wa mazima nangi sama nyantilumi ya lia lese eviteso vinji webiti muntandi kwa duna mga asige na kumuwa gira nalima nye alese chakuro ndalopu choka bine vila asabi lava katiteka era musabi ekiwandi ku kindi maso wano nange nzire mu kisome ntya nyo ku wakana ebintu byestegedde ne mfuka kapere kati bino ebirala ebimu byali bireteddwa ko mu parliament mu bisera bya Rebecca Kadaga waliwo okwagala okuleta bibayita ba assistant speaker e Tanzania bamuita presiding officer mheshimiwa mwenyekiti tebalinganga mu Uganda mu Uganda speaker atula no kufuisa tafuisa twabangane Kadaga na kulungula parliament esawa nya era yali mukazi nga stamina ya mali amugumu ngatagenze ko kufuna uzo kumale sawa nya e Tanzania speaker omu wajana na kubiriza parliament esawa 2 ne kitundu aita mulyango guno okay. Na ingira kakati bali bana nimubuko mawo kumunana mulala ya kubiriza kuba nokusigala ngo bwongo bukola nobutakowa na maguru ni wano wa speaker wa ntubabu wakala nyo lita akiriza ya dekumuya ambako atulamuli na atuyana na atu kanga nivi gena masu na ita chavi tegera ni inga aliwa ita taumola tulitu aline speaker na alikoka mkuisa budget netanika kumachasa awa nyani tumalamu kago uguwechiru chicho uvo chakola ngo chachi tegera ni wa speaker ya wabu wakala atakala kumuya ambako sukati ya shuru mbu wachireta nienda kuchi wagira chukulita uwa assistant speaker chaga na kumurundi guli ekiteso echa deputy speaker of opposition echa deputy speaker kuva opposition kirungi hani awe na lemba mururu ba mururu gola twayombera buyombezi bu committee bwate ko committee ya human rights mu parliament ya yomwenda edemberi obuntu nitugaye na ali mtesobola ku eche kinga akachika ko ati yetyo bole edemberi obuntu bakatuwe ne bakalemera ne sawa yero bakatula ko ne bavumbere roko gura omuntu akuma obumi kakiko okubera chairmani wako akopa deputy speaker ekizibu chonne kyagwa mu Uganda sina bibina Ben Wacha wa UPC mu parliament yeyo mukage yo musambu kabula katafu ke deputy speaker na ye kizibu we kyagira Museveni yagandi omusajja oyo ali principled nyo ba mu Uganda omuntu ali principled nyo omuntu kwegamba tewali kigambo nnyo kyamangu kukwataawo naye nga ebintu byakola ba tomuzannyirako aba straight forward ate nakyo kyalungereza omuntu ali principal ye muntu akuuma ekigambo kye nga takikyusa kati Ben Wacha yali yakulya committee ya rules simwogerere Kawanga omugenzi bwamala okuwangula etteeka elia referendum elia soka umugizi mayanji ankanji na kubiri le chile teka na alire tani elia referendum elia kubiri kati fetuwa yetu mayinti Ben Wacha uloku wa opposition agena gana akachiko katuza na katuza na alikubiriza habena alimu ni masanyuka na gana tumuwa deputy speaker kwa wanga wapuka ulo yalia jidu wako ni umchari ya vange elira kakati Ben Wacha abaka nga bagenda muronda Museveni naga ntimuleta musajja yo muzimu ntwa nakoze kinne tukifunamu naja kutukanga te chakola akole kitufiriza singa speaker yali arondebwa kulwa busobozi tewali wadde onsonge gana be nare mukonda speaker nga opposition zene simba onga be simbi onka kasamba singa ni bagana okunonda ebyembi nabo opposition tebanonda yes nafuna obulukumi nobu nendi musanyufu nyo kubanga abalonda abaspika be na RM kate baba kyawa nyo nenga te balika wa opposition nga wetu esimbieo kati obasanga bali eriyo oyo speaker oyo deputy speaker ni watu mu bululu samujo bamulekawo wawo bandikawo wali musajja watu no bululu wange 10 no so nendo was anti Uganda kizibu chayo kansimbieo kino ndira nyo kigamba abantu bekira buli karuru abantu bekira mbawe ekyokulabirako ndi mupiira teri ayagala atagumanyi abamuwe namba era ekyoba teriyo wa Luganda lwa Museveni
kubanga teriyo tewainza kukumikiza da chikata nungo ya ura abagizi baba wani sedemi kono from expressing atugamba afurume abasawo buli omu ayagana musawo nga mukugu teri yagena ndio musawo wa kibina kyange we na remu wa Luganda ne mubasomesa bwekiri ebyobufuzi babireta mu omuntu no mtu ndiya mpame no ganti kachano kapere ya no nyeki wa no nenga ali awo kabwera we demirimo nenga abantu bamusindise ya singo okubuza kuchalo taita ku muntu akubajjamo ne yakubira ne miti azika yafikirira abantu kunyimbe na mwenganywa ko nabo nenga mu mpira tebagala atamanyi kati ne ababaka ba parliament okulonda speaker bachia person ziba committee abaka parliament nabo babera bakapere batalonda muntu wasobola ne balonda muntu abasubiziza bino nabiri singa ekyo kyali kikolebwa eteka lya rumuti lyali etaze so ebimu rumbi alese muteka kirye kya kulonda ido position na kinyonyola si kikiririzamu kubye byafa ebyo nawo ku munsi eta kubiddamu bine birala birungi so bikubaganya yake birowozo ebimu binagwe birala binatambula ebyembi habe na rem bana abeba kane balonda bulonzi wenzo gino kakanangane chota yaga na chuba kironze kati kinagama mwana wange seriko ngalise teke lya computer misuse nemuga eteka lya ali badde dunji nenzo gino kakananga tem 7 asosi ku feba asosi ku lisibirako kati wa uide na de mukoti bavunanye public bavunana public nuisance public nuisance yimoraru kitagasa yimoraru umuraru bano benyinyi abalonda amayinje gumsengo bavunana ne kati koti ya yandede ko criminal summon atuba ndi muraru kakata te criminal summon zaki ndi bwemba sizze kitegezo bongo de kuwo ko kakati ebabileta ba kuvunana abantu ebintu ebityobola so kati chentia kuteka lyalo mbine bilala birungi era ibimu njabi wagira naye obuzibu bwonna kinzo kugira wamu oliletera wana abinare mbano ba Brandon honorable Brandon oli mona kibina kyenare mu limogezi wakabono ne kati wanongo yogeranga gwe nga Brandon binji honorable olumu byaleta omuli no kubongera yo commissioner ku rudo rwa bura government nente bibwa speaker mujibawe deputy speaker honorable semunjo ganti omululu munji kiri kitya saidiyo okusokera ddala oba speaker bago siri ligendo obugaba era ebyo birimu batugamba mateka nti waliwo abala kuna mayinga article 1 bwegamba nti obuyinza buli mu bantu be balonda president abantu ne bajja n'emboozi nti ate parliament bla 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 naye naffe nze kyovola abakulu linakuba kerere nga tuli waffe mu caucus nga batujjeeko omukisa ogw'okulonda within the party okulonda flag bearer kuba speaker ne batugamba nti akakiiko akenkomeredde ka central executive committee kawabuddemu nti wabeerewo candidate omu era ne baleeta right honorable Jacob Oulanyah nze kyembadde nsuubira eteeka ekiteeso bwe kijja nti tujja kikubaganyako nti ate ekyokugamba bino we bagamba mbwe abenaane mbwe balonda speaker speaker alina ne partisan speaker awo omukisa bw'ogenda kwansadi yaffe eyo basemujwe abagambye basinia nga bwe nagamba nti senior council ba high ranking MP be basinga okwogera naye tekitegeeza nti ffe tetusituka oba tetulina mu oba oluzungu tetulumanyi naye kati ekyo kijja kuleetamuko obuzibu nti parliament yonna eyawamu eyinza okubanga ejiddwako omukisa ate nakiri ekyogamba nti deputy speaker aveeri ave ku position libere teka libere teka abali mu buyinza mbere ne speaker eteka bwe linda ja deputy speaker eteka bwe linda ja ne liita nti libateka naye kati process ye teka eri okuyita awe wali obuzibu kyanganti gwo kiwagira bwe baba bazenti nedda si kiwagira olw'ensonga kakati tuba tuli kuddayo eri nti eri tuteka nti ono wayina aremu ono opposition nze kyendowooza maybe nti muteka eryo ba speakers baffe bombi deputy n'abasigadde bandibadde either baba ex officials obanga tebava mu bibiina byonna kubanga kati ffe tulina ba speaker ba parliament
naye bombi balina belonging Benara ani gwe nofuna talina kibiina akisoboka weta ate teka livawa tetubamuna ba independent teka bwemulete teka ne mulibaga so sezibawo nti tubere nti kubanga ne government ya ba speakers ba parliament bonna bateko kubanga tebekubira naye jukira speaker loose wa mal engagement obo oli awe misinde duka nti agenze makagabwani ya president Mwaba hawe chunichu neche kusufu. Techiga nani speaker, taulizgani ya na president. Ndiyo pati vayu gena. Kuwanga nejuzo buchiko wafu. Mwaba agenze yotu alabiemu. Abasajja abakukunavu. Na yenga bagenze kunsonga nga buchiko. So ndi, mwaba lide etabwe batio. Chii nzate public for tulienu wanseno kuchira ba differently. So ndi kakati honorable mu. Alino umulimu ogwa manyo kuungira. Okututeka teka. Okay. Tutegere ichinyusi cheteka lino. Sijia gendo manyeri yo oli high ranking MP ajia kugama antianti omuli dababu kila bukizi. Tanabitegere. Mawagizi. Kakani sinisagala kumuwa mwaga anyogo. Ndinyaga ansoke nyonyoke nsonga. Okay. Ndiyo kensale honti oba chino nachi wagira. Edo laba ndichu kwa atakeno matanka ne. Okay. Ndiku iteringa alienyame yo changa ata masavu gocha. So katitu agala tuchitegere bulunji. Tuchikuwa ganyeke virozo. Tulabe mu merits. Okay. Tulabe mu advantage ne disadvantage. Kwa wanga nangu wabada asuma. Sinda wabite gane from the reading ngambia au msoga agamba anti mpirita umaimu wabawe baka angoli kwa agambia wajirita nenga anti ofuruta ofuruta anti au msoga kuwanga mpirita na muku okay. Nenga mwetaga wa assistant speakers waliwo nema pegawe tuwa jira waliwo ke mbozi nga bagamba anti tupereko ni pan of speakers kakati famo tawanga ko munkole tujimanyu ya new actors tumanyi bikola bitya bye tusoma ngale lomba den soma ko engeri je balonda mulop munsezi ya africano bebazikola ne wane wa fe Kenya ndoza bwa bawo nga ona basomuji bagami nayagala ko bwa speaker radio na revolanya bwa fa ne bagulawo kulonda mu NRM okay ngende cha ndondo nenzija empapula abantu ne baseka nyo ne bakubenduru Ereri angati wa speaker budaga. Budaga. Kana remugume na ambuza anga mazo gendo watango doi inti gwe osobolo wa speaker. Nemga anti emiezo muenda jemaze wano. Bino kugu. Kwa amanyi nyo. Kutuwa la useno maso neva anseka. Okay. Na ye. Kati wa speaker siwe gomba. Ngo mkulu wa gami. Omchalo mo mami atulo kufa kumacha. Ata se tu se. Pako ulwe gulonga ta se tu se. No call a decision kuba serious bali ba member ba itabatia ba senior high ranking members nga yo get no call a decision ngas astukira ku procedure oba ku order otie ko kumango li very sober and steady era abantu abo fetubatia tubakakasa okay. Okola decision okola ruling okuyisa ekintu ndio baba bali bagambye the eyes bebanjo baba nono government they no have it ezo decisions na zones bo olusi wabokozo lina kuluwanvu oline ebintu ebyokola so wetubayo na aba assistant okuyamba mbozi nga kijja kujira mu numeration zibichibicha nga we wali obuzibu echo nange nchuwa gira chiri living ako na effectiveness okay. Ya institution ok hona libo mpalanyi yes sir olipo na chibi na cha DP yes sir atele ulikuru dolu vugane government tuwalo ne Fredi Kayondo ne tusoma semateka kunonda ya lopu ngabu alino kuba elanga semateka la galonji kunonga miaza parliament yes sir nti alina kuita mkaluru na kubwa kaa kaluru lopu aliwali wumu mateka okusoka semateka akawaira akatuwa lopu kawabu wii parliament buyinza obabu vunanyi zibu kusala u lopo ingeli chijajja jafuka lopo aliwo chitufu aliwo mateka ngambe nongori sabu ensengeka ya parliament ate yonegamba alonde buwati kwani parliament ya labu lula alinakulonde buwati ye yogereti ensengeka ya parliament lopo wakulonde wabulonde wa analonde wa parliament wegamba chitufu semateka ya lagira parliament parliament ya teke teke parliament ya teke teke lead of opposition is jaja jamu tia alino kulonde wa mkalu analonde wa mkalu kati ya liwa lumateka echitari clear bulunji enonde wa akalu kakubwani
Ndoza okusala okwa senior council honorable Lumu okuleete teeka lino kugezaako kugonjoola kalakuna akakaliwo Lopu wabanga na alondebwa atya kibibuuze biriwo tebateka koncho baba baka bechi bine chisinga baba kabanji kwa position chiri mubanga chiri mubanga kakati chiwe chiwe la mubanga atena ange ngombaka ombaka wa parliament nange nandi agadde mfeeling enti nina Lopu gwenina obo mkulembeze wangu wanga Lopu ajia kulembeza anzi ngali kuludolufu ganya nandi agadde mpulirenti muina kubu vuna anjizibwa chendo oza ntisichibi so honorable Lumu mukusala woku ekituufu ekiwandiiko kye nange nkiraba gusooka yali tabikoze ndowooza teyafuna budde bumala kwebuuzaako nga kibeere mu caucus naye nga tulowooza nti ebirowoozo bye kituufu bisaana okugenerating a debate kubaganyizibweko ebirowoozo tulaba ate kiki ekyandigenze maaso naye nga mu bwenkanya obutuufu omukulembeze omuntu yenna yandiyagadde alonde omukulembeze omuntu yenna yandiyagadde yeetabe mu nteekateekaeronde omukulembeze yes ngamulinako obuvunaanyizibwa okay ampuliza katumulemu katulongera kuddaneho nalebo baagala tumbebumbe ensonga eyo ate honalebo mpala nyono ayina kyagenda okutwanjulira kitugenda okugendako ebyabadde omukulembeze gwange eyo ku nsonga z'okugatta ebitongole ekitujja okumaliriza nakyo munamitana munnange honalebo Joyce Baagala ntwatwa munakibiina kya Nuupu honalebo Lumu alese nongo sirezazize banji babadde tebanazitegeera neba muyisamu gali fuse gali ogambo lusi ku opposition temuva ku lutalo lumwasubiza abantu nebutandika kulwana butalo tala to butujja obo bajja kumulamwa akati kisoka ndi musanyufu nnyo nti finally abantu banji bagenda batandika kugamba nti olide wano babaka banange babiri buli ombwa gamenti ebimu nali sibikoze echi sibimanyi wachasoko kujja one bose mujitwali wanaye yagambira nti sigena kuchiwagira naye nga yesigamye ku experiences ze balimu nga FDC emabega naye kati nzera kwolo submission yange yali nti omuntu wabalese kirowoze kisoka akiretedde mu mateeka neddemberi muwe bwasemateeka ngombaka parliament okola ovunanyizibwabwe obwo kubaga amateeka kati nga tonnaba kuyomba nga tonnaba kunyiga nga tonnaba kubuguma nga tonnaba ebyo byonna nga tonnaba kuyisaamu gaali ekyandibadde kisooka okukolebwa kwe kubuuza era kinkoze bulungi ono bose mujwa agambye nti kino kyo sikiwagira naye ate ebiteeso ebirala ebirimu n'anokola byanaawagira nebyatakola eki kati omuntu omugunjufu akola bw'atyo abakola biri ebirala byonna si bagunjufu lwaki nti omuntu mulinde ekirungi onebose Lumu kye yakoze yawandiikidde ebibiina by'obufuzi byonna n'abategeeza nti agenda kubasisinkana abawe ebirowoozo bye ababuulire ebbago enongoseza mu tteeka eryo biruwaye byaleeta kakati mu nkola ennungamu naddala nga twagala obuyinza ng'abantu abali ku ludda oluwakanya gavumenti eno ekintu bwekityo bwe kijja mu butapapa tusooke fenga abantu tule tugambe nti omusajja ono wa ludda lwaffe wa opposition omusajja asabye olukusa kubanga ekiteeso tannaba kukireeta tannaba kukyanja ateekateeka yasaba busabi parliament emuwe olukusa agenda aleete ennongoosereza mu tteeka ery'enfuga ya parliament kakati kitwandikoze kwe kutuula first of all ng'ebibiina gamba nti ekibiina kino kigamba ki kati ng'abana ba PFF bo bamala dda okugamba nti ekyokulonda Lopu tetukkaanya nakyo n'aba FDC ne bagamba ekyokulonda Lopu tetukkaanya nakyo kugamba ebibiina byonna ne bivaayo ne position yaabyo naye ne position yeeyo esaana kuba ng'eri ku background ey'okuba nti omanyi ki kyokola ki kyoyogerako kubanga ogenda okuzuula nga buli omu agamba kumba omusajja ayinamu na bino oba oli awo nyinza okunenya ugwe n'abalala bannamawulire abalinga nze ne Ssemujju okunokolayo ekintu kimu omanyi mawulire waliwo ekintu ekikwatayo muga nti eno ye headline naye n'otalambulurira bantu nti kino kyayagala kirimu kinaki bw'ogenda okuzuula biki ebirimu nga owaayo omusajja kubino okwo twanditeesa naye ku kino tetujja kuteesa n'ekirala tuyina opportunity ng'abaka ba parliament ng'aleese ennongoosereza ze
okugamba nti nedda tetukkiriza. Okay. Tuyina n'obuvunaanyizibwa okuperereza abo betweraliikirira nti oba oli awo banaakiwagira oba oli awo banaakiwakanya. Enjuyi zonna kitegeeza tuyina okwewa obudde, tuyina okubeera strategic nyingiza kyogera ntya politically strategic nti si buli kimu nti kigenda tuyombya buyombya. Kiki kyogambye nti olumu olutalo olunene tululekerera ne tudda ku katala akatono, buli nsonga bwe yandibaddeewo twandirowoozeza nti olutalo olunene lwe luliwa. Olutalo olunene ye Museveni, bw'abanga ye Museveni ng'atuona aleese kino waffe, naye mwenyini tusobola omuyita? Kubanga sirowooza nti DP mwali abakulembeze basobola omuyita, ne boogerako naye ne bamugaana naye gundi kino kyoleese ngaffe tubadde tulowooza bwe tuti. Ate era olw'okuba naye wa DP era ali wansi wa office ya lead of opposition, n'omuyita n'amugaana nti ensonga eno ate wagirowoozezzaako otya? Lwaki bw'oti bwe wakoze? Tubadde tulowooza nti kino. Nze ndowooza nti ebyo byonna eno yonna gye tuli tetwandibaddeyo, na bino byogamba eby'okuyisaamu eggaali byandibadde tebiriiwo. However, ekintu ky'okuyisaamu eggaali kitunafuya nnyo. Kitya? Nti abantu bwe bayisaamu eggaali bakkakkana, ogenda n'olaba olinga avumye. Abantu bangi bayisizzaamu eggaali, semujona namuli awano nga ali wano ng'agamba Katonda yeebale era yeebaza nnyo, n'agamba Katonda yeebale kampuuga bamuvume. Bamuvume bwe banaamumaliriza bavume n'abalala, buli omu bwe banaamala omuvuma oba oli awo tunaatereera. Omuntu omulala ayinza okugamba nti yakyogera mutima mubi, naye bw'oba weetegereza nnyo oba oli awo yalina kyalengedde nti bw'onoovuma buli omu n'ovuma ono n'ovuma kati bwe twebala ng'abali wano nga ababaka ffenna, bw'ovuma Ssemujju n'ovuma Mpalanyi n'ovuma Baagala n'ovuma Omwogezi Brandon mbweba mbe bo, kati bonna bwe wamaliriza kitegeeza kweno pano bato kyayinayo mulala gw'okolaki, gw'ogenda kuvuma. Kakati ekintu ky'okuvuma ekyogamba ekyokuyisaamu eggaali, yes, lwaki kyabulabe nkinafu ya opposition? Kankubuulire, omuntu bw'ayogera akakkana ogenda okulaba ng'obukkakkamu bwe mu struggle eri ennene tachaina ate maanyi gaateekayo. Okay. Nga struggle amaanyi agatadde nnyo kukuvuma, kukuwemula, kukunafuya, kukuvvoola. Kane weesanga nga ne bw'ono omugamba nti owange waliwo ensonga gundi tukole tutya? Weesanga nga mu budde buno by the way ng'abantu bayisaamu eggaali, ebintu bingi mwa Museveni ne gurupu ye bye bakola, naye olw'okuba nti abantu obwongo bwonna babutadde ku ggaali gy'oyogerako, banaagenda okuzuuka okugamba nti owaayo omusajja nga twatuuka ddamu 2026 gye twaite twagala atuuke. Okay. Nga tuyise nawo. Nga kye tutaagala kyennyini kibadde. Lwaki tulemeddwa okwawula entalo zaffe? Katalo kyakatono, lutalo ky'olutonotono, na gutalo ky'ogunene ffe nago tulina okukola ki? N'okugumiikiriza buli omu okugumiikiriza munne. Okay. Tulemeddwa buli omu okugumiikiriza munne. Ono bw'ayogera kubanga tolowooza nti wano waliwo gwe batayisangamu ku ggaali, kubanga kati ye gundi agenze rumu ogambye ya wiki emu, waliwo bazi tuyisiza mu myezi ono Ssemujju bamuvume encya n'eggulo lwakuba nti omutwe mugumu. Omutwe mugumu, omutwe gwa mputtu yabimanyira. Naye kikugasa ki okuvuma ekivumo? Kubanga era oli ajja kugamba nti first of all ekivumo tekijja Museveni mu kalulu. Ekivumo toyinza kiteeka mu boxi ebyo bintu bibiri. Okay. Nti ne bw'ovuma omuntu okumufiirako togenda kusuula kivumo mu ki? Mu boxi ya kalulu. Ne bw'ovuma omuntu omufiirako gwozaaki Museveni mugumu nnyo, era ye kasitoba nti ogenda kumuvuma abeera mugumu. Lwaki akima agamba kakatoowolokoke ng'amaze okunvuma ekiruyi kike nze kasita nkyali mu ki? N'olwekyo oli mutuufu nti kino kitukosa nga opposition, eky'okuyisaamu eggaali, eky'obutawuliziganya kituufu kitukosa. Nti twetaaga okukola conscious decision, kwegamba okukola okusalawo okw'okwerekereza tugaye newankubadde gundi ona nnyiiza. Naye olw'ekigendererwa ekinene kampulirize byaŋŋamba nange muddemu, oba byaŋŋamba ne bwe mba sibiwuliriza, mu kifo ky'okuteekawo embeera nga yakuwaanyisiganya bigambo, obudde bwange bwe mmala ne data wange waakiri data oyo kamumale, nga ndaga bannayuganda ebibi bya mwami Museveni, nga ndaga bannayuganda
makuba amabi nganda gabanna Uganda wa Museveni walemereddwa na lwaki fa ba opposition fetu ino kubera muchi obuyinza kubanga abantu abamukati batanze nokweyogeza naye bana bana asobola obuyinza bana olaba lwana kati ngati banaba ekintu ekyobulabe kubanga tuina capacity ekulembera banna Uganda naye kakati abantu bali abatono abadda mu byebyogambe byokuyisa mu eggaali batandise okulowoozesa banna Uganda nti oba oli awo tetuina capacity ekulembera nga kyetusobola capacity yaffe ekoma kola ki kukuvuma kwokka nawe mwenyini avuma wesa kuminzani omuntu nakupima ngo oli wansi bwoti kubanga ekintu kyotasobola kuoferinga kubanga oli bwaba manyi nti toyina kira kyogenda kukola kugamba toyina debate toyina argument jowa tojja gamba muntu nti mulumu etteeka lyo siryagala kubanga ligenda kunafuya opposition etteeka lyo siryagala kubanga labayo ekibiina ekisinza okuleeta abantu kyetaaga okubeera n'obuyinza obumala okusalawo kubanga kyekisinza ababaka abangi ateera kyekyaddako ne mu bululu obwa president n'olwekyo kyankizo n'okimunnyonnyola naye bw'omunnyonnyolera nga bwakugambye wano titomanya oli bw'aba nnyinnyonnyodde nansinza debate nyinza okukkiriza ekirala waliwo omuntu nga ne bw'ono omuvuma kubanga amateeka gayisibwa mu parliament ekyo bannayuganda nabo beetaaga bakimanye kitegeeza nti kaweefube yenna ayina kubeera n'ababaka ba parliament kubanga etteeka bw'anaalireeta parliament eyina oddi kubaganyako ebirowoozo eyina n'oddi kubaka akalulu kati munnayuganda omulala yenna obuvunaanyizibwa bwe buli ki kugamba mubaka we nti semuju etteeka lya lumu siryagala okay. Mbadde ndowooza nti bwe mutuuka oddi kubaka ebirowoozo bw'oti bw'oba okuba bwe mutuuka okuba akalulu tolikkiriza waakiri gwe n'oba ng'okoze eki ng'oluwalo olwo olumaliriza naye abantu balumiriza nti eggaali esinga mu kibiina kyo ekya nuupu bwe bagamba anti kakati ekizibu ekiriwo nuupu eyina obuwagizi bw'amaanyi okay. Kati nuupu mu kubeera n'obuwagizi obw'amaanyi abantu bangi abawagira nuupu abantu bangi abajaagala kakati bw'olaba ng'omuwendo munene nnyo ogw'abayisaamu eggaali era balowooza nti bannuupu ekyamazima kituufu sijja kigaana kubanga nange mulimu abannuupu be mmanyi ng'oli mumanyi ddala nti wannuupu yes ng'ayisaamu eggaali kubanga bwe tutabeere b'amazima kijja tubeerera kibi mwebali okiwulira mwebali era obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze okunnyonnyola abantu baffe nti yes eggaali esobola okunyumira era n'oddayo n'ewaka n'ousa ekikkowe n'ogaakye tumukoze olwaleero tumumazeeko essaawa ennungi ssatu ajja kusulirawo nga ya trendinga okay. Incidentally mu byamawulire omuntu osobola okutrendinga nga bakuyisaamu ggaali but it also matters kubanga kiba kikoledde ki publicity so kyabulabe eky'eggaali kintu si kirungi ekintu ky'okuvuma nakyogerako dda ekivumo tekiina we kiku toyina na birabo byogenda kufuna oba ddaala oba jjinja lya muwendo lyogenda kufuna nti wakoze eki okay. Wavumye omuntu ekirala ekisemberayo ddala ku nsonga eyo ekyo kyolaba ekyokuvuma oba okuyisaamu eggaali oyo abeera akutumye oba ggwe bwe weetuma ekisooka kwakutumye aba akusizza nnyo aba akufudde wa layisi nnyo aba akulaze nti ggwe mu struggle gye tulimu ey'okukyusa obuyinza n'okubufuna toyina kyamaanyi ky'osobola kukolawo gwe bivumo byokka by'osobola nti mu struggle eno gwe ozitowa kintu kimu bivumo naawe mwennyini oba wesize ebbeeyi okay. Kubanga ono yali abyogerako nti bwe tugenda mu buyinza ani gwe bawa kino obuvunaanyizibwa ki kakati bw'obanga gwe omaze okukola CV yo nga CV yakuvuma ng'oli muvumi tewabeera ofiisi ya bivumo okay. Nga tuva ku nsonga zino ezinnongosereza mu paalament kamala byonna bwe yabadde ayogera ku nsonga eno yawadde ekifaananyi kya buyindi naga nti oluusi ebiyinza okuvaako entalo gwandiba n'omuwendo gw'ababaka ba paalamenti abangi abatalina budde bwa kwogera nga ga paalamenti esusse obunene wano tuli mu bukadde obutawera 50 obw'abantu naye tulina ababaka bali mu 500 n'omusobyo ensi ya buyindi mu kadde kano balina abantu akawumbi kamu n'obukadde 1450 mu 1935 n'omusobyo naye balina ababaka bali mu 1500 ensi ya buyindi ngaga nti ababaka munongosereza zino mwandibadde mu kirowooza nako paalamenti efunzibwe yandibaddemu ababaka nga 12 byokka tuleme kubeera 5 ono libose mujju mudakikangeemu ekyoyinza kukizimba oti no, mu proposal za honorable mpuga zatanakuleeta mulimu ekyokufunza paalamenti naye nze bwe mbadde nkyogerako mbadde nnyonnyola abantu
obuzibu wa Uganda tibuli ku parliament yoka. Tuina enchiko z'abavubuka mu Uganda ngo zigase. Okuva ku lukiiko lw'abavubuka ku kyalo, ez'abakyala, ez'abaliko obulemu, ezero si wendala zaaki. Mu kawulu akawedde ebifo ebyabadde birondebwako byabadde miliyoni 2.8. Ebifo ebyalondeddwamu abakulembeze mu Uganda. Electoral Commission kati saawa zino yabadde egamba nti biyinza okufuuka 3.3 kati yatandise n'obikendeeza ku bumenyi bw'amateeka kubanga etteeka lyawe namba mu local government bakansala babeera bakiikirira abantu 6-9 mutwa gumu wakati mwendo jali nyisibwa so ekya ekitiibwa kati kiro kye yagambye nkikiriziganya nakyo naye nze ekyange njala kibeere kigazi nga kikendeeza bukulembeze kabeere ku level y'abamini.